Nakubalero tugenda kujja komisiwa kungalo ne kubigere kubigere kale bane kungalo kubanga kwereze emisiwa muganda wange je tugenda okujjako oyo venega ntegese wano ebintu bingi nnyonyonyo betugenda okubeera nga tutabula musawo Olivia nsimulola mwebale kubeerako mwebale kubeera nga mulaba na musawo Olivia mwebale kubeera nga mulaba obwenyi bwange bambi ne muwuliriza bye mbagamba. Thank you very much. Mbagala nnyo bamukwano. Timu Nalubega Olivia muno mukabi. Ya, mwabasinga baganda bange Timu Nalubega Olivia. Mbagala nnyo. Ya, olunaku lwaleero tugenda kujja komisiwa. Omuntu ng'emisiwa gikwereze ku ngalo, ng'emisiwa gikwereze ku mikono, muganda wange gye tugenda okujjako right now. Right now, tedi kubeera na misiwa. Ogenda kozesa ki? Ogenda kozesa ki muganda wange? Beerako. Ya, nga sinagenda wala, ya. Leero bannina yakalowoozo naye era sigwako bulowoozo, sigwako bukodyo, kozi kamba weeyoko katuliki. Walala, nikambayo yoko katuliki, bakaita katuliki. Ya, kambayo yoko katuliki, woba ngofumba maji, kambayo yoko katuliki kano, ngofumba maji. Ngende bawa katuliki nubu, wili. Katuliki ke simu woba nakabawa, esimu wewe gude mumazi, okolachi, oteka mumucheri. Ya, kumukategede. Katika katuliki ya kalala, ngenda kuita mwango ngu. Katuliki akalala kengendo ba waka kama aji wabango fumba maji muganda wange nga tegesu sabulunji ice. Otekamu amazi bulunji enyo nga mazo ogajako notekamu ice. Nga wera kupaganda wange ugenda kujja kijinga liye sumbu demu lunji. Yes, jiri fumbe ngo tademu omunyu. Tadeko tekamu bulunji omunyu tewera bila ngera bulijobu ngera mufumba maji na ye. Boteka mu ice ejiri esumbula bulungi kansubira ko mukategende katuliki. Wololo kakati byes baganda bange katugende mu video ya fe nkoye mukanyenda kuita mu bwangu katugende mu video ya fe ono sukari tugenda kujja kochi emisiwa nga gya kwerega ku mikono emisiwa nga gya kwerega kuchi ku ngalo ono sukari mutadde mumulabye nga mutekamu anti mbya udolo baking powder baking baking soda not baking powder baking soda mutate kakati baking soda guno mubisi gwanjuki mugulabye yes mubisi gwanjuki then natekamu vinegar kansubire abayigadye muri kansubire mubira ababulungi yabotekamu vinegar bizimba ekyo kikutuuka ko totia kitegeera then you mix akombisi gw'enjuki guno gweguli omulala naye bw'ofuna omubisi gw'enjuki tugenda kujjako eki kakati ebintu bino woba obitabudde bino ebyente tebisusa nnaku bbiri kale nga tebyonoonese kubanga tugenda teekamu eggi kitegeera eggi tetugenda teekamu gonji tugenda teekamu just mazzi mazzigeggi nsijanjaba bugalo bwange bwajja amazzi nange nejjanjaba nkitegeera then notabula taddemu amazzi geki mubirabye byentaddemu bamukwanga tugenda kujjako misiwa kuki ku bigere emisiwa ne ku ngalo ne ku bigere awe tugeza kati olumala ng'osiiga ng'omasaajinga obirekane kale ne otabula bulungi lwakuba sitabudde bulungi nnyo No massaging, no siga. Ogamba twaleko ne kubigere baganda bange katulabe. Kandabe.
when I take a simo mbalage mbwe masajinga ebigere byetaga ku masajinga da nadale misuwa ebigere. Let us go. Let us see. Kakati. Baganda bange tugenda kola ki ku masajinga bigere awadali wona mzanyo. Are we together, remember? Otola binji. Uchitegera. Otola binji dozo laba. No sigi ya dala. Uchitegera. No sigi ya dala, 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 dala. Awatali wala mzanyo. Uchitegera. Uchitegera, my dear friend. No sigi ya dala. Otola binji. No sigi ya dala. No sigi ya dala, dala, dala. No kola massage what nengalubidi nengalubidi. Togenda kudamu kulaba kuchi kumisiwa. Togenda kudamu kulaba kuchi kumisiwa jabichi jabigere. Kakachi obisi kabi na mina mina. No massage nga nyo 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 nyo. Kale abapi abakandaba mukolechi. Gwamupia wabanga wakandaba, subscribe, like, comment, share. Wamalo kulaba video no mganda nge, jisharinge. Nebano basobolo kubeda nga tebala, tebabela na misi wakuchi kubigiri. Yela, good night.